Nzewa swa Emmanuel, muri mutya mikono gya feje musinzira mwena, kansubire muri bulungi nnyo mugire baleko gye mukwasaganya. Obulambo gamba ati nyongero kubatumirako n'okubabuuzaako. Ne nyongero kubanga mbibaza emino gye mukwasaganya jonna jonna. Wano ku left nga bulijjo, tubeera okubanga tukutuusaako ebyo by'oyina okubanga omanya. Kaseera kano kaba ka birthday, twakabawa era nga kutuusibwako bannaffe aba Rose Constructions ku 07/8/94/7. Ennaku zimu eziri 10 omwezi gwa 5 tuselebratingirwamu birthdays n'abatutumufu bammwe oba abaamaanyi bammwe ab'enjawulo mu nsi ez'enjawulo n'osobola okumanya ku nnaku nno bazaalibwa n'ani era mpozi olunaku lwaliro lunaku lwa bamaama in a special way. Kakati gwe wenna yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 10 ogw'okutaano wazaalibwa ne banu wammanga wazaalibwa n'omukulu amanyikiddwa nga Kim Jong-nam. Yeah, Kim Jong-nam. Ono mpozi Muganda w'omukulu amanyikiddwa nga Kim Jong-un. Bano beba first family ye North Korea. Yeah, Kim Jong-nam ono yazaalibwa lukumi, yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'okutaano 10/1971 era ng'ono ye first born owa family yaba Kim Jong-un, tata wa Kim Jong-il, tata wa Kim Jong-il era nga ye mutabani omukulu. Bano bonna ba Kim Jong-un maffe ne badda ku oyo omugenzi amanyikiddwa nga Kim Jong-nam. Ya Kim Jong-nam ono yafa yattibwa ku kisaawe Kuala Lumpur mu Malaysia era nga yaweebwa obutwa obw'ekika kya nerve agent emabega kaunta 2017 I think yaweebwa obutwa bwa nerve agent baamuwera ku kisaawe kye Kuala Lumpur mu Malaysia era nga kigambibwa nti obutwa buno yattibwa ku order za muganda bwafuga kati amanyikiddwa nga Kim Jong-un. So ye mukulu oyo omutabani ono yali supposed okubeera president w'eggwanga eya North Korea naye oluvannyuma baasowagana ne kitaawe. Of course obukulembeze bwa North Korea bulinga maboolaba obw'ensikirano baakola kye bayita Kim Dynasty nga balaba obwakabaka bakafuga gyebali ku generation yakusatu kuva ku jjajjaabwe yasooka Kim yasooka ne waddawo Kim owookubiri kati waliwo omuzzukulu yaliko. Kati ono si yalina okubeera omukulembeze yalina okubeera Kim Jong-nam naye ne basowagana ne kitaawe n'alimu okugoberera ebyo ebyali bimulagiddwa okukola nga balowooza nti bw'anaaba akutte enkasi y'eggwanga ayinza okulitunda kyekyavaamu ne bali kwasa ono omuto. Omuto bwe yamanya nti obukulembeze abukutte mu mankwetu yalina okunoonya embeera n'esoboka n'afuna obutwa bwa nerve agent bwe yatega obuwala obubiri kubanga Kim Jong-nam yali agalanya abawala bwati ogenda okumaliza nga bamusanyiza ku kisaawe Kuala Lumpur. Omusajja ono mukufa kwe yaleka omukyala amanyikiddwa nga Shinui. Yes, bwatyo yafa 2017 nga 13 ogw'okubiri. So yaleka abaana abawerako ddala okuli Kim Jong-sol, Kim Jong-si-song, Kim Sol-yu amanya mangi nnyo agali wano be yaleka n'abala ab'enjawulo. So y'oyo omukulu amanyikiddwa nga Kim Jong-nam ozaalibwa naye onakulenga naku z'omwezi 10 ne kati mugenzi yafadda bambi yattibwa ku orders za muganda we. Then omulala mwata basambi b'omupiira oba abanyumirwa omupiira ng'ennaku z'omwezi 10 onaku lwaleero ozaalibwa n'omusajja omututumufu amanyikiddwa nga Dennis Nicholas Bergkamp. Abaali balaba endiba wakati w'emyaka gya 2000 awo 2003, 2004, 2005 mu biseera ebyo asuna yalina omusambi b'omupiira era amanyikiddwa nga Dennis Bergkamp mwe yasinga okukyakira ennyo era ng'ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 10 mwezi gw'okutaano 1999 era nga yali emyaka 5 mugumu. Dennis Bergkamp alina obuwanvu bwa mita emu n'obutundu 83 alina omukyala amanyikiddwa nga Henrietta Ruzedlol era nga ebiseera bye bisinga yali azanyanga forward. Akaseera kano Dennis Bergkamp ye assistant coach wa ttiimu yamanyikiddwa nga Ajax wali mu Netherlands. Alina abaana okuli Estelle Deborah Bergkamp, Stafford Rita Bergkamp, Yasmin Naomi Bergkamp n'abalala ab'enjawulo. Omukulu ono azitowa obukadde bw'ensimbi obuli mu butaano bwa ddoola roughly z'azitowa. Dennis Bergkamp ono yakola nnyo erinnya mu biseera yasambira omupiira era nga yasambirako Ajax yatandika 2011 n'asambirako Inter Milan n'asambirako n'Arsenal. Mu Arsenal bamutuuma non-flying Dutchman. Ekigambo non-flying Dutchman kyali kitegeeza omusajja atabuuka nnyonyo mundaaki yekkando yalamanyiddwa omutali nnyonyi. Yali ng'atya nnyo ennyonyi embeera ze ng'omuntu era nga Arsenal ebegenda kusamba mu nsi ky'omupiira ye wakiri asookayo n'alinya train oba ze muyita tube oba n'agendera ku lyato n'asookayo okutuuka naye teyagenderako ku nnyonyi waggulu kubanga yalinga atya nnyo ennyonyi. Bambuuza lwaki otya nnyo ennyonyi n'agamba ebiseera ebisinga accident z'ennyonyi ezo zaamutiisanga
kati yabeeranga nga bisera luzanti bayinza okuba ku kabenje mu nyonyi. So Dennis Bergkamp ono yoyo gw'okuza naye yasambanga nnyo namba 10 yagikuba n'aginoza naddala mu Arsenal era nga bawagizi b'endiba. Bwe tugera ku linnya Dennis Bergkamp olina okuba ng'omutegeera nnyo. Kakati ate omulala w'okusatu gwe tuggalawo naye ye musambi w'omupiira kati asamba amanyikiddwa nga Adam David Lallana oba gumuyita Adam Lallana ono nga yazaalibwa 1988 ngenda kuza omwezi 10 still May wali mu kibuga mukafa akamanyikiddwa nga St Albans e Bungereza. Ono omukulu alina omukyala amanyikiddwa nga Emily Ju saa zino asambira ttiimu ya Liverpool yasambirako Southampton ne Bournemouth. Of course alina abaana okuli Abby George ne Arthur Michael era ngaono mvubuka Mungereza asamba jamuyita attacking midfield. Liverpool ya kakati erimu abasajja nga ba Sadio Mane erimu jangaba Muhammad Salah Van Dijk n'abalala abasambiramu n'ono omukulu amanyikiddwa nga Adam Lallana y'omu ku basajja abasinga speed ku ttiimu ya Liverpool era ng'asamba attacking midfield awo akawerekera mu kategeri amanya endiba. So abamu tumufuba okuza nabo era nga ono yakoze ku sente ayinamu miliyoni nga nnya mu $1.7 eza dola zazitowa currently ye mukulu amanyikiddwa nga Adam Lallana okuva ali e Bungereza. Biba abantu b'okuza nabo birthday yo ngenda kuzomezi 10 kunakulaba ma nze wasomanio mubulinyo kubanga mutugoberera birthday wesu is birthday.